Bwe bakasuseewo nga ne bakiraba bubi, naye ekintu ekyo tekikutyoboole, kubanga n'ekyambalo kyenabadde nakyo nga bakuba ebifaananyi wano kiraga kikirala, ne banteekako omuwala eyabadde ampeeweeta. Oh! Ne balowooza akuteekako, ne balowooza sikunteekako, naye nembeera kale kanongozeewo, nembeera n'omuwala wano yabadde ampeeweeta nina ku juice. Kyokka nga wano abaana baga, "Taata, ate kino lwaki?" Ekintu ekyo tekikwononera omutindo, naye wewekityo bwe tuba nti tukitereezezza, si kibi. Era neyakikoze yabadde bantu banga kati ngaabo bwe bali. Webali, kituufu. Bye bagenda okwongeramu tetubimanyi, bye bagenda okukola ki tetubitegeera awo, naye nga bwe twabadde bwe So abalala baba nazimala mu mazi. So muzeeyi, akasente ako, mutima mulungi, nze nkwagala nnyo, era bwe nakulaba ne ŋŋamba abakulu bano bakundeetere wano nkuwe obuyambi bwange obwo. Okitegedde bulungi? Zirage kamera tuzirabe. Sente zino. Ezo Sente ziwanike mu kamera. Oba neebaza. Awo wolidde. Neebaze kati. Tukyalina ebibuuzo. Tukyalinayo n'ebibuuzo, twagala babuuza. Tebagaa nti bicupuli. Zirabe. Ali mweri. Mweri ngali mweri. Mweri. Onatayinza kuba na bicupuli kubanga Amangu ago. Muzeeyi ngaali mweri. Era bwebamwera kirakyezemu. Naawe oyinza okubeera n'ebicupuli mu nsi kubanga otoddeko obutozi, waliwo n'ebyo. Alvin, kakati kyetwali tubuuza nti waliwo akatambi akadde katambudde ku interview ezimu ku bikutu egimu ng'olaga obutali bumativu ngeri muzeeyi yalabiseemu eri abantu.